Omukisa gw'Omukama gubeere nammwe. Abaana bammwe Mukama abagaggawase, Mukama abagondeze obulamu. Ebyalema mubifune, muwangule buli kibadde kibawangula. Amiina. Bannange nga tetunnagenda mu lubereberye 27, musooke musubscribinge, mulayikinge, musharinge, yita ab'emmanga n'ab'enguli nti lubereberye 27 tusimbudde. Olubereberye 27 olunyiriri olusooka. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana we omubereberye n'amugamba nti mwana wange, n'amugamba nti nze nzuuno. Olwokubiri n'ayogera nti laba nno nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Olwokusatu kale kaakano nkwegayiridde, ddira bw'oyizza omufuko gwo n'omutego gwo ogende mu nsiko onkiggire omuyiggo. Olwokuna era onnongoseze ennyama ey'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinnafa. Olwokutaano Rebeka n'awulira Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Olwomukaaga Rebeka n'amugamba Yakobo mwana wange nti laba mpulidde kitaawo agamba Esawu muganda wo nti ndeetere omuyiggo onnongooseze ennyama ey'akawoowo ndye nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Olw'omunaana kale kaakano mwana wange wulira eddoboozi lyange n'ebyo bwe biri bye nkulagira. Olw'omwenda genda kaakano eri embuzi onkimireyo abaana b'embuzi abalungi 2, nange nnaagirongooseza kitaawo. Olw'ekkumi naawe onoogitwalira kitaawo alye, alyoke akusabire omukisa nga tannafa. Oyo nno ye maama, abaana bano bonna y'abazaala. Si step mother, maama yennyini kazaala baana. Maama asobola okwagala omwana omu n'atayagala mulala, kisobokera ddala. 11 Yakobo n'agamba Lebbeeka nnyina nti laba Esawu muganda wange ye musajja wa byoya, nange omubiri gwange guseerera. 12 Mpozzi kitange anampeeweeta nange n'afaanana gy'ali nga ndi mulimba, era neereetako ekikolimo so si omukisa. 13 Nnyina n'amugamba nti ekikolimo, okukolimirwa kwo kubeere ku nze mwana wange, kino kyokka wulira eddoboozi lyange ogende obinkimire. 14 N'agenda n'abikima n'abireetera nnyina, nnyina n'alongoosa ennyama ey'akawoowo nga kitaabwe bwe yayagala. 15 Rebeka n'addira ebyambalo ebirungi eby'Esawu omwana we omubereberye ebyali naye mu nnyumba n'ayambaza ebyo Yakobo omwana we omuto, last born. 16 N'ateeka amaliba g'abaana b'embuzi mu ngalo ze ne ku nsingo awaseerera. 17 N'awa omwana we Yakobo mu ngalo ze ennyama ey'akawoowo. N'emmere bwe yali alongoosezza, ayitawo tayitawo, babagwamu tebabagwamu, wuliriza. 18 N'ajja eri kitaawe n'ayogera nti kitange, n'ayogera nti nze nzuuno, ggwe ani omwana wange? 19 Yakobo n'agamba kitaawe nti nze Esawu omwana we omubereberye, era nkoze bwe ntyo nga bwe wandagidde. Golokoka nkwegayiridde otuule olye ku munyago gwange, obulamu bwo bunsabire ki? Omukisa. 20 Isaaka n'amugamba omwana we nti kiki ekikugulabisizza amangu bwe kityo mwana wange? N'ayogera nti kubanga Mukama Katonda wo
ambedde. Okitegeera ekintu ekyo? Mukama Katonda amubedde ne Mukama amuwaayirizza, oba tugambe mbu yamubeera. Eno sitoole 21. Isaaka n'agamba Yakobo nti sembera nkwegayiridde nkuweeweeteko mwana wange oba ggwe mwana wange Esawu ddala ddala. Nandiki si ye wuuyo. Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe n'amuweeweeta n'ayogera nti eddoboozi lya Yakobo naye engalo zo za Esawu. Instinct yagamba Isaaka eddoboozi yaliwulira nga si ye Esawu, naye engalo we yaziweeweetako ng'awulira y'ani? Ye Esawu. Kumbe bano bajja bamutebuse. 22. Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe n'amuweeweetako n'ayogera nti eddoboozi ly'eddoboozi lya Yakobo naye engalo za Esawu. Olwo 22 tulumaze. 23. N'atamwekkaanya kubanga engalo ze zaaliko ebyoya ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira ki? Omukisa. Olwo 24 n'ayogera nti ggwe mwana wange Esawu ddala ddala. N'ayogera nti nze nzuuyo. 25 n'ayogera nti nsembereze nange n'alya ku muyiggo gw'omwana wange obulamu bwange bukusabire omukisa. N'agusembeza gy'ali n'alya, n'amuleetera omwenge n'akola ki? N'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti sembera kaakano mwana wange. 27 n'asembera n'amunywegera ng'awulira akaloosa ak'ebyambalo bye, n'amusabira omukisa n'ayogera nti laba akaloosa ke k'omwana wange akalinga akaloosa k'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Jjukira engoye yazikyusa n'ayambala ez'ono. Okitegeera? Bannaaye omukisa tegufunika. Omukisa tegufunika. Ono yakuluppya mukuluppye. Yakobo yakuluppya omukisa paka ng'akufunye. Era Katonda akuwenga ku nsulo okuva mu ggulu ne ku bugimu bw'ensi n'entalo ennyingi Oluganda luno bawandiika lutya? Katonda akuwenga ku nsulo eziva mu ggulu ne ku bugimu bw'ensi n'entalo nnyingi. Ekyo kigaanya 29. Abantu bakuweerezenga n'amawanga gakuvuunamirenga. Ofugenga baganda bo n'abaana ba nnyoko bakuvuunamirenga. Akolimirwe buli akolimirwa era aweebwe omukisa buli akusabira omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yalinga ky'ajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo tannaviira ddala eri Isaaka kitaawe, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga. Era naye n'alongoosa ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe n'amugamba, kitange golokoka olye ku muyiggo gw'omwana wo obulamu bwo bw'onsabira omukisa. Isaaka kitaawe n'amugamba nti ggwe ani? N'ayogera nti nze omwana wo omubereberye Esawu. Bannaaye kino kituwa ekyokuyiga. Ebintu ebimu bijja omulundi ogwo. Once that opportunity passes, ebeera eyise. Tulaba nti tusoma eno Bayibuli. Isaaka yafa, Yakobo yafa, ne Esawu yafa. Naye this is a lesson, a big lesson. Ekintu kiyinza okuba ekyo naye kiyinza okuyita mu ngalo bwe ccwi. Olwa 33 Isaaka n'akkakkana nnyo nnyini n'ayogera nti kale ani oyo eyayizza omuyiggo n'agundeetera nange ndidde ku byonna nga tonnajja ne mmusabira omukisa era
naye n'okuweebwa aliweebwa omukisa. 34 Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba okukaaba okunene ennyo era ok'ennaku ennyingi n'agamba kitaawe nti nsabira nze era nange ayi kitange. 35 N'ayogera nti muganda wazze n'annimba era n'aggyako omukisa gwo. 36 N'ayogera nti teyatuumibwa bulungi erinnya lye Yakobo kubanga nnyingiridde mu byange emirundi gino gyombi, yanziggyako obukulu bwange ne kaakano laba anziggyeeko omukisa gwange. N'ayogera nti tondekeddewo nange mukisa. Erinnya Yakobo simanyi kye lyali litegeeza, naye lyakiikirira bulungi wano kye litegeeza. Isaaka n'amuddamu n'agamba Esawu nti laba nwadde okukufuga ggwe ne baganda be bonna mbawadde eri ye okubaweerezanga, era ekigambo ekyo bakyali kimu jjajja bwe ng'eŋŋano n'omwenge. Kale kiki ekinaakukolebwa ggwe mwana wange? 38 Esawu n'agamba kitaawe nti olina omukisa gumu gwokka kitange, nsabira nze era nange ayi kitange. Esawu n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. 39 Isaaka kitaawe n'addamu n'amugamba nti laba ennyumba ye eneebanga ya bugimu bwansi era ya musulo okuva mu ggulu waggulu. 40 N'ekitala kyo kinaakuwanga obulamu era onooweerezanga muganda wo, era olulituuka bw'olyesimattula olikunkumula ekikoligo kye okuva mu bulago bwo. 41 Esawu n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawu n'ayogera mu mutima gwe nti ennaku z'okukaabira kitange zituuse, zinaatera okutuuka ndowooza bukyali, ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo. 42 Ne babuulira Lebbeeka ebigambo bya Esawu omwana we omubereberye, n'atuma n'ayita Yakobo omwana we omuto n'amugamba nti laba muganda wo Esawu mu bigambo bye yasanyuse n'ateesa okukutta. 43 Kale kaakano mwana wange wulira eddoboozi lyange ogolokoke oddukire eri Labbaani mwannyinaze mu Kalani. 44 Omaleyo ennaku si nnyingi okutuusa obugambo bwa muganda wo obulyekoloobya. 45 Obusungu bwa muganda wo bwe bulyekoloobya gy'oli, naye walyerabira kye wamukola ne ndyoka ntuma ne nkuggyayo. Kiki ekyandikonfiisizzaako mwembi mu lunaku lumu? 46 Lebbeeka n'amugamba Isaaka nti obulamu bwange bunkoyezza olw'abawala ba Keesi. Yakobo bw'ali wasa omukazi ku bawala ba Keesi abalinga abo, ku bawala b'omu nsi eno obulamu bwange bulingasa butya? Lebbeeka ng'ayagala okutwala Yakobo ewa mwannyina yasala n'olukujjukujju n'ayita eri taata we n'amugamba, nno omwana wange saagala awase bawala bali ng'abawala ba Keesi. Bannaaye abakazi balina amagezi. Naye bannaaye musubscribinge byonna nga tubinyumya, mulayikinge musharinge, ogambe buli omuntu wano tusoma Bayibuli bannaaye, guno mwaka wa kusoma kigambo. Bannaaye buli alina ekyetaago Mukama akimutuuseeko, buli ky'olina ng'okyetaaga Mukama akikuwa, abalwadde bawone, buli alina obulwadde bwonna Mukama akukwateko. Abakyala abali mu ddwaliro nga balina abaana abalwadde Mukama abasumulule, abakolere obulungi. Bannaaye mbaagala nnyo, mweraba, Mukama abanjagalire.